Abatuuze bano okuva mu mbeera kiddidde enkuba etonnye emisana ga leero amazzi ne gasalako oluguudo olugatta mutungo ku kiganda Kasokoso lwe bagamba nti bekikwatako baludde ebbanga nga babadyekadyeka nga bwe lugenda okukolebwa naye nga buteerere. We give them votes, but there's no improvement. What would the government to help us to put the culverts so that they fight what the problem? Bwe bati bakutte ebigome bibadde ku bbali bibagamba nti bibadde bimaze ebbanga nga biteereddwawo naye nga tewali kikolebwa ne babissa mu luguudo wakati olwo abakola ogw'okusitula abatambuze okubasomesa amazzi ne batandika okwekolera ennusu. Bibadde biri bityo ne zireeta poliisi ng'ekulembeddwamu akulira ya poliisi mu Kampala East Musa Nabende akakanyiza abatuuze era ne bajja ebigoma bino mu kkubo. Tobola banze ngambye no kansooke ntuukewo tugere n'abatuuze tulabe tunayambagana tutya. Nabende abawooyawooyeza n'akubira mmeeya Mamirito Mugero essimu n'amubuuza ebikwata ku nsonga z'ekkubo era oluvannyuma n'abagamba nti bagenda kutuula okutema empenda okulaba nga likolebwako. Enkya saawa mukaaga baade njagadde tujje naye eno. Nze nakola ebisigadde naye njagala ye technical man ku bya engineer bino. Abinkolereko saawa mukaaga enja kujja mu kimu. Bano babalombojjedde obuzibu obuli mu kitundu kyabwe omuli omwala guno gwe bagamba nti gwemazeeko emirembe. Obubbi endooliito mu bakulembeze baabwe ezaatuusiza n'okukwata omu ku bassentebe Hassan Makubu yanaggalirwa obutamanya bulungi wa ekitundu kyabwe ekigwa kibagambye nti oba oliawo nakyo kirwisa ensonga zaabwe okukolebwako. Kati saawa eno obukulembeze bano bagamba mu security ono agenda ateeka mu security ye. Ati zwabwendo sa kutegera bavudde wani aji Musa afuse ensonga ku kitundu kyaffe bwana banga temumujjeko oluvannyuma Nabende n'abasirikale abalala batuuzizza olukiike wa ssentebe Makubuya ne babategeeza nti ensonga ze zijja kugonjolwa ave mu nkomyo. Wabula Nabende alabudde abasirikale abali enguzi n'okwekobaana ne bakayungirizi ne babba abantu era n'alabula n'abantu babulijjo okwewala okwekalakaasa kwagambye nti sikwe kugonjola ensonga. Bw'obanga oli wano weeyita okubeera nti okolagana ne poliisi bulungi nnyo ng'obakolera ssente ndisibagwe kayungirizi nsibe awaddeyo ssente nsibe n'ewa poliisi gye batwalira ki ssente tulabe nti ekyalo kino kikola ki kitereera.